Abasiraamu gombola ya Kawempe mu Kampala bakunganye mu bungi ku ofisi z'ekibiina kya Precious Hand Charity Organization e Kawempe Mbogo okufuna ebyokusiibulukirako ebaweereddwa abasiraamu okuva mu ggwanga lya United Arab Emirates mu nkola eyitibwa Ramadan Project 2021 bibakwasiddwa ambassador wa UAE mu Uganda Abdullah bin Hassan Ubaid ne Sheikh Abira Kakoza omutandisi w'ekibiina kino. Mubaddemu sukali, engano, obuto, omuceere n'ebirala nga ambassador Ubaid atendereza enkolagana ennungi gye balina ne Uganda n'abaagaliza okumalako obulungi omwezi gwa Ramadan. جميع القائمين واللي حقيقة ساعدونا في إيصال هذه المعونة لمستحقيها وشكرا لكم. Abasiibuluddwa nga bakulembeddwamu Ssentebe Muhammad Kagubaala balaze essanyu. Yebale nnyo yebalire ddala Allah mwe kyasinga okwagala. Nasanyuse nnyo olwa donation eno ya Ramadan nga twebaza bonna bataddemu ssente okutuwa ku by'okusiibuluka ssebo. Abantu babadde tebalina byakusiibulukuka ewa Mbogo naye asaze n'atuleetera ebintu ebimala abatuuze b'ewa Mbogo bonna n'ab'emiriraano. Mwebaza nnyo. Ngera asaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize okusiiba kwaffe n'okubasabira abantu mwenna okubaagaliza ekisiibo ekya Ramadan ekirungi eky'omukisa. N'ab'ekibiina kya Helping Hand basiibuludde abasiraamu mu ggombolola y'Ekibibi n'abasiraamu mu kkomera ly'e Kabasanda mu disitulikiti y'e Butambala n'ebyokusiibulukirako omuli enkota z'amatooke, obuwunga, engano n'ebirala. Bibakwasiddwa RDC w'ekitundu Sulaiman Rwama n'abaagaliza okumalako obulungi ekisiibo. N'ebintu ebirala bazze bakola nga bayamba ku baana bannabutambala ng'okuzimba enzizi n'okubeera nti babawa ebintu ebikozesebwa mu masomero n'okuzimba latrines n'ebintu ebirala bingi. Tubeebaza nnyo, mwebalire nnyo ddala era temujjanga okwo, mbaagaliza ekisiibo ekirungi. Twebaza bannaffe abasiraamu okuva mu Amerika abasobodde okuwa bannaffe ebintu bino. Mulimu engano, mulimu omuceere, mulimu akawunga. N'ekibiina kya Direct Aid kidduukiridde abasiraamu b'e Namagabi mu disitulikiti y'e Kayunga n'ebyokusiibulukirako omuli sukaali, obuwunga, omuceere n'ebirala nga bibakwasiddwa ku kisaawe ky'e Namagabi SS. Ahmad Sekitoleko ku lw'ekibiina agambye nti kino bakikoze okweyolera empeera n'asaba balina obusobozi okwongera okuwa batalina. Jo twali nakaswa ku markaz twagaba ebintu byali 850. Akulira abakyala abasiraamu mu kitundu kino asimye abadduukidde mu kisiibo. Batuwadde futaali ono bannange beebale nnyo, beebalire ddala. Naye naakyalina obuyambi. Kayunga district bano bokka abantu abali wano si beetaavu, abasigaddeyo bangi nnyo, buli omu atukwatizeeko. Joseph Kinobe ne William Mutyabe kusakidde gulino ku Lwabukedde TV1.